Kuti etaputa semateka wegwanga imaze gobe mchibia Esazizamu bulamba lambe teke liwera ukozi Enjjaga na mairunji okujitundo okujirima okujitwala mu seze bweru n'ebirala ebijigende dako. Abalamuzi batana batula ku kkooti ya semateeka nga bakulembeddwamu amyuka ssaabalamuzi Richard Buteera bakkaanyiza okuyege nti etteeka eryo lyayisibwa mu bukyamu omuwendo gw'abaka mu Paalamenti gwali teguwera. Kampuni ya Wakisomira Growers and Dealers Association Uganda Limited yaddukira mu kkooti okuwaabira gavumenti olw'okuyisa etteeka eryo nga kampuni eno emirimu gyayo gyetoolulya nnyo okulima amairungi. Etteeka lino Paalamenti yaliyisa yeesigamye ku byogerwa nti amairungi gakyankalanya obwongo bw'omuntu, wabula kampuni ya Wakisomira yawaba omusango ogwo yategeeza kkooti nti Paalamenti yeesigama ku biboozi tewali bukakafu bwe yeesigamako mu ngeri ya sayansi. Vicent Kizito Ssentebe wa Wakisomira Growers abawa bomusango guno agamye nti amairungi kirime kya tunzi nnyo kubanga kiwomesa n'emmere era nga kigattako ne kunyingiza eggwanga. Tufunye obuzibu bungi nnyo mu bantu baffe be bakutte, abalala babakuba bizinensi yaabwe bajyonoona, babasibye, babataddeko emisango emingi n'abamu nga tukolagana ne Legal Aid Uganda. Batusobodde okubajja mu makomera ku lw'etteeka lino nga litambula ligenda mu maaso. Abantu bakubye bagongobadde bizinensi zaabwe bazitemye, amairungi bagatemye, ebintu byabwe tutte mu mutendera muteke libadde nga siki nga si tuufu. Nakati era abantu baffe bakyabona abona twagala oku exportinga businesses zaffe tufuna obuzibu mu export. Tutambuza businesses zaffe tufuna obuzibu mu kutambuza abantu baffe batambuza emiki emirimu nga batukwatira muteke litakola ki eritaliiyo. Okusinzira ku scientific reports ze tulina amairungi mmere ate eddagala. Saba uliriza wa government yali asabye kkooti egobe omusango ogwo nga yagamba nti waliwo nsonga n'emu yeetaaga kutaputibwa mu mateeka. Wabula abalamuzi bakkaanyiza nti ku lunaku olwanga ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwa November 2015 amyuka speaker wa Paalamenti mu kiseera ekyo kati omugenzi Local Jacob kubulanya yali mitambo gya Paalamenti kwolwo teyafaayo kwekenneenya muwendo gw'abaka abatuula kwolwo etteeka ne liyisibwa ng'omuwendo teguweze. Stanley Okecho, munnamateeka w'abawaabi w'omusango guno, ategeeza bannamawulire nti okuva na leero, poliisi tekkirizibwa kuddamu kukwata yadde okuvunaana omuntu yenna ali mulimu ogw'Enjjaga n'amairungi, era n'emisango gyonna egiri mu kkooti, ssaabawaabi wa gavumenti y'essaawa agiggyemu enta. Abantu basabasajja Kabaka musaza kyaggwe mu kitundu ekyennyenga mu disitulikiti y'e Buikwe basanyufu olwa ssaabasajja okusiima n'abaweddwaliro, bagambye nti gyakubawonya okutindiga engendo okujjanjabwanga n'okubataasa ku nsimbi ze basaasaanye okunoonya obujjanjabi. Ssaabasajja Kabaka yasiima mu kitundu kino muzimbibwemu eddwaliro ery'omulembe okusobola okutaakiriza obulamu bw'abantu. Abantu ba Kabaka mu kitundu kino nga bakulembeddwamu wami wa Kabaka w'eggombolola eno mu tubeetaano nnyenga Ssenyonga Ssengonzi Benoni bategeezezza nti babadde batindiga engendo okutuuka ennyenga gye bagenda okujjanjabirwa n'abamu okutuuka mu disitulikiti y'ejjinja okujjanjabwa ate nga wala nnyo. Abantu ba Kabaka baneera batesitesa okulaga essanyu lyabwe olw'amasomo gye okubawa eddwaliro bwe banaabakiisa embuga okutwala olwalo lwabwe gye bujjako. Abantu b'ekitundu kyange eky'eggombolola eno ey'Enyenga beebaza Maasomoogi okubeera nti yalengerera wali olw'obulumi obadde mu kitundu kino ku nsonga z'eddwaliro. Ekyamazima abantu abasinga obungi ab'omu kitundu kino oba mu ggombolola yaffe ya mitube etaano babadde banyigirizibwa mu nsonga y'obujjanjabi ng'amalwaliro gali wala, eddwaliro eddene erya gavumenti liri Jinja, waava eno mu ggombolola yaffe n'atambula paka Jinja nga transport mungi, eddala eririwo tonotono nga liri Bugoro kati ng'amalwaliro gali okumpi ng'omukyalo okuzaala obuzaazi omwana emitwalo ataano balongoosa omukyalo obeera mitwalo nga 7-8 naye twebaza baffe okusiima natuwa enteekateeka y'eddwaliro era olw'obusanyufu bwe baliko nsuubiza nti bajja kutwabira ku nsonga y'amakula. Mu mbeera y'emu abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu kabuga ke Nabusake mu tawuni kanso y'ekayabwe mu disitulikiti y'Empigi bakedde kukola bulungi bwansi ng'abeebaza Obwakabaka olw'okutumbula enkola eyo. Patrick Serugo. Abatuuze b'e Nabusake Kayabwe nga beegattiddwako abakulembeze ba LC, bakansala wamu n'abayizi b'amasomero bayodde kasasiro basaaya omuddo ne bagogola n'omwala omunene oguli ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka ng'omwala ogwo gubadde gujjuddemu ettaka nga buli nkuba lwetonnya gubadde gubinyimba amazzi ne ganjaalira mu luguudo. Ssentebe wa tawuni kansala y'Ekayabwe Empigi Kasule Z
yategese bulungi wansi oyo era alangiridde nti enkola ya bulungi wansi ya buli mwezi mu miruka egikola town council y'eka yabwe ezzeemu kinga omwezi ogujja bajja kukola mu tawuni y'eka yabwe bazeeko omuluka gwe Nakibanga n'ogwe Busese era ono yeebazizza abantu abazze mu bungi ne beegatta enkola eya bulungi wansi ate yeebaza Obwakabaka okukunga amu n'okwagazisa abantu ku nkola eyo engeri y'emu abeetabye mu bulungi bwansi oyo batongoza oluguudo lwa kilomitaazi 3 olugenda okuteekebwamu kkolansi nga luva mu tawuni y'e Nabusanke okutuuka ku siteegi y'ekibukuta nga lugenda kukolebwa omuzira kisa John K. Lubone nti ekibuga kino basebo ne banjabo si kyabakulembeze si kya meeya si kya chairman LC1 si kyabakansalazi wabula kyapepenanga abantu b'e Nabusanke bwenyongere okubeebaza basebo ne banjabo abavuddeyo okulaba nga tukubye eggwanga mujje meeya akubye eggwanga mujje n'abakowoola mwena ne muvaayo ab'enkumbi muzireese ab'amajambiya mugaleese era mu bufo obwo nyininyini tukubye muzira kisa eyakoze essomero ly'ebyemikono mu muka gwaffe ogw'e Nabusanke lisanga okukibukuta okumanya tukubye muzira kisa awo wenyininyini n'asima okutuwa oluguudo lwettama kubala kolansi olugenda okuyita okuva e Nabusanke mu trading center mpaka kukibukuta wali essomero kuwa CBS nze Patrick Seruzo wana fenecho gema ulita agesa weno ze Joshua Msasi zinsubuga tunadinganeda